So Emmanuel, nsubira mwele mulungi. Mwele nyoge na maso, nukwanga mtu gobelida, nukusubscribinga. Msubscribinga, mtuwekate kufuke member. Programs unazikutusibu wako Biva Organic Access Building, Lubaga Road, Dr. Omukugu. Mwe dito fixation. Heyo, okwe jamu obchafu, amanyge ikisajja. Nye msinga deo, msawa mkugu waliogu, uina gene nofuna treatment. Namba isi mkuskuni, vela honga mulijo. Jiyo wansi, eita. Kakati, ndiku Reds for Maids. Jee nchadeko. Abakuluwa no ensonga zaweza kuruandida. Kuruandida mbidembe, dembe ya bankuba cheyo. Esongo nyo chukule mbiro mchala, Jennifer. Na Mbumba. Ainako wali, achikiridua. Omwogezi w'ekitongole. Era agenda kuba tubuulira. Complaints nyingi nnyo ezavudde mu bankuba kyeyo be bayita bakadamu. Ennyingi nnyo ezagenze okutuuka mu kitongole kyabwe. Ne bayita bajja babeko kye bakyogerako. Lwaki okuba nga tuli mu mbeera nga omulimu ogubudamya abaana abawera 10,000 omulimu oguyambye okukyusa obulamu bw'abantu abandi sibe kirisebo? Yesebo. Lwaki guti obw'olwa? Ne gutuuka okuyisibamu amaaso. Bw'oteeka Jennifer Fulfiger. Niba Kaddama kubengi skero. Ani asingo kubwa omugaso mu gwanga muno. Era njagala mumbulire. Lwaki musirisi? Okitegedde? Yesebo. Jennifer wa mugaso nyo kusinga aba abaana. Kwa abaana bali 7,000,000 mu gwanga lino. Nze wasema ne tandika. Echango bali kukitongole tandikira. Kan soko gambe cha Jennifer kuba wo mugaso ne kubana bali. Buli omu wa mugaso mungeri ye. Era ne wali wasinga. Era kuba anti buli omu wa mugaso mungeri ye. Sagalo compare nge Jennifer kubana. Fechi genero cha finger rice for maids. Yes. Kurabanga buli omu mungeri ye. Sibwamu ekitiibwa ekyekye enkanyi era nga akuumibwa n'eddembe lye n'omukwano nga mu Uganda ekisooka ng'omuntu alina kyagatta ku ggwanga ekyokubiri ate n'eddembe lye ng'omuntu kati ffe kye kyatulese era nga amannya gange nze Alex Nsubuga era nga nze Public Relations wa Rights for Maids Association oba organization omuntu omupya Rights for Maids ajja kutubuuza ekola ki aha era esangibwawa Rights for Maids tusangibwa Makindye Salama Road Luwafu era nge kyetusinga okukolako kwe kulwanirira eddembe lya sina kulwanirira okuwolereza advocacy okuwolereza eddembe lya bankuba kyeyo si bankuba kyeyo nno bokka naye n'abakozi abakola awaka wano mu ggwanga ba house guard kigamu house guard kinene abakola domestic work kye twatandikira ku kati eddembe lyabwe tulitwala nga nsonga nkulu kubanga tukizudde nga abakozi aba bakola awaka balina engeri gye batyobolwa mu ngeri ez'enjawulo bo abakozesa abalowooza nti omwana okujja okukola ewuwe abamu tayina magezi abamunaku abamwavu so nga ate omuntu okukola ewuwe abazze kweteekateeka atuukirize ekirooto kye era bano enkya be bagenda ozimba bazimba Uganda y'enkya kyokka tebakoma ku kubanga batuukiriza ebirooto byabwe wabula babeerako abantu be bayamba mu ggwanga Waboli yao, gavumenti esobola bayamba kinnoomu. Naye bo ne babayimirizaawo era amayumba mangi gasuse buli kimu kyeyongedde lwa abaana abo. Tebakoma ku ekyo nti waliwo ssente ezisalwako ku musaala gwabwe ogw'abankubakye. Basasula omusaala. Kati omuntu akuba agatta ku ggwanga ekyenkani ddala. Bw'ova eri n'omuyisaamu amaaso. Obukadde bwa ddoola 7,000. Obukadde bwa ddoola 7,000. Bankuba kye babuyingiriza eggwanga. Babuyingiza. Kati bw'ova eri n'omutyoboola. Oba okoze bubi. Yes. Kati abantu abo okubanga ffe tuwolereza eddembe lyabwe nti basosolebwa mu mayumba mwe babeera. Abalala bakakibwa omukwano. Abalala mu kusosolebwa nno kwa bika bingi. Tebalira ku dining n'abawaka. Tebalira mmere yaabwe. Abalala amasowaani ge baliramu. N'ebikolwa ebirala nga emirimu gye babakozesa gisukka ku buntu olumu mu bukambwe ate era ne mu kubanga naawe mwenyi tosobola kugiwa mwana wo omulimu gwe tosobola kuwa mwana wo lwaki oguwono eyajja okuteekateeka nayo obulamu bwe obujja kakati tugenda gendere ku nsonga ya Jennifer Fulfiger n'abaana bano Jennifer Fulfiger abaana abaagaza ki bamukola ki
Nedda omuntu waddembo okulaba bintu nga bwabiraba agamba basiru omuntu waddembo okulaba nga bwabiraba ye mugezi nyo kati oba mugezo basi mugezo omuntu waddembe kubaba tumaga fitulwanirira ddembe kitegeza ne Jennifer tumusamwe ddembe lye okulaba bintu nga bwabiraba naye ate waliwo bworabe ddembe ate no kyotyobora eriyomulala yes. Kati feje tugezaako mugamba nti si kirungi okutyobora eddembe ly'omuntu muleke mubona kubwe kubanga tusobola muyamba muleke mu busiru bwe enkeera ebintu bichuuka enkeera oyo Kaddama leero enkya akomawo abamba yivu naye nga bagenda kuteeka president advisor aha kubanga bichuuka yes. Tebisobola bwe bitu ebyali naye mwenyini teyalabi teyasubira ti alibira yatandika mudongo kyali okitegeera kakati fame nga rights for maids to tutesetese olunaku lw'enkya conference okulabanga bakadama babeerawo kuba waliwo abaaliyo kubanga Jennifer tasosera era okwogera ku bakadama yes. Azaabogerako kati waliyo abaaliyo waliwo n'abasuubira okugenda kati conference zaabwe zibadde nyingi nnyo nga zijja mu kitongole muno lwaki omuntu oyo yeye itaani mugambako kati nafulunaku lw'enkya tutesetese conference era bannamawulire mwenna mwina kugwera wano n'abakadama bajja kubeerawo beesunze okubeerawo bamwambalire tebajja mwambalira kubanga tetukkirizibwa kubanga naye ayina eddembe lye ate nga ffe tukola ku ddembe yes. So naye tumusaamu ekitiibwa mu ngeri ye naye naye ayina okussa ekitiibwa mu banne so olunaku lw'enkya conference egenda kubeerawo abaana bagenda kulaga obutali mativu bwabwe amawulire gajja mutuukako bw'anaabanga naye munnayuganda yagala ensi ye ajja kwekuba mu mutima agambe naye ekituufu ndabikanga nsussizza we naali komi abaana bano bakoseddwa batya era complaints zo sinza ofuna babadde bagamba nga ki nga bagamba kitongo kya rights for maids abaana tebasobola kujjayo point emu nti nze njagala kino general point naye ye akugamba omuntu oyo yaani abaayo n'avuma buli kiramu buli kintu naffe tuli eno munnaku yaffe tuyina obulumi ku mitima gyaffe tuyisibwa bubi mu ngeri yaffe naye tuguma ne tusonde ejjamba nituweereza eggwanga lyaffe naye lwaki ye ataatu atubeerako obutatuvaako twamuzaako musango ki era ki ekiri emabega we kuffe abaana beebuuza tebakitegeera naffe tetunakitegeera naye tujja kitegeera gye binaagenda maaso tebatusobola okwetamu omulimu omulimu anti kati olwo kiba kikosa bana batannagenda byemale nyala okuwulira kikosa bana batannagenda gezimu ku messages ozoronda mu archive zammwe ngabana bagamba nsonga ki abaana bana batannagenda yes bagamba nti oba oli awo obwa Kaddama muli mu mubi bali badala bibi bagendo bayi bayisibwa bubi nga bwatero kyogera nti bakasedama basiru babunya aha bawisibwa bubi eri gye bali bakola mirimu mibi nga bwatero byogera kati abaana babeera wano bagamba dara dara bayogera byebituufu nga antidde nateekayo sente zange naye nga antidde ogenda naye nga biva ku bigambo ebifaanana bwe bityo kino ekintu kino ekikosereza omuwendo gw'abagenda ebweru gukikosa mu ngeri yonna kubanga omwana abadde amanyi nti bw'agenda eri agenda kukola sente akomewo nga waakabi kakati amaze okuwulira nti toba waakabi okugenda ebweru obanga alemereddwa oba totegeera kati omwana agamba oba oli awo nga ne Jennifer kye kigendererwa kyayinza okuba nno takikola mu bubi nga logikale ayagala abantu beetamu okgenda babeere mu ggwanga lyabwe ogamba Jennifer ntibaloza right so means gamba Fulfiger lye tumanyife Fulfiger nti ayinza okuba nga naye mu ngeri ye agamba nti kankivumirire abaana balimu okugenda kungawulira nga munnayuganda ngawulira kimuluma abaana banaibalaki gavumenti etiwamulimuetugatweyagalidde anti kati ye ngaali mu kintu ayika ayinayo gwe forward jagala otutekeratekera temugenda gwogira bagina anze simanyi bimukwatako nange ndaba mulabe nange ndaba mulabe naye munnange ebyo ebyensi bizibu buli muntu abeerako bwalaba ebintu gwe bwobiraba yesi bwabiraba kankubuza ekibuzo kimu mbuuza sem nze bwombuuza ebyafaayo kwa abaana bankuba kyo bakadamu bingi byembalinako bwobalinako byafaayo ki kubanga nawe oli mulwanizi wa ddembe lyabo nze yange eryabe ndirwanirira tho siri muwandiise nze mbeera ku mawulire nenkuba ekikopo kyange ne mbagambako mwe kati mumbalwanirira gwobalinako byafaayo ki obainamu kakwate ki
Wenayo mukazi, Uganda wu. Neda, bwetuba nga tuwega secure rights for men. Tuaraba, omanyi, ensi wababa jizimba. Buliomu, atina dala Uganda, yensi eri open. Bajita yes. Free marketing economy. Yes. Buliomu liwa dembo teka wecho uora bechituri. Katifetu watu ula. Netura bechituri. Chechitufu abantu bano, bako romuli mugu amanyi mugu wanga. Baweleza abantu abali mugwanga okukula akulana yes. N'okubeerawo bali government yebasala ko musoro atereke endeza ne kubuzibwa emisango bungi nyo mungi nyo kuba omuntu yandira dabera wano bwamalaya n'ebirala omwana amaziza ngagamba akangende neno nyeza akasente naye ato kulaba nga tayina wo muntu yenna muliko alright me it writes for me it's neto ndebwawo okubanga wachi kale feka tubelenga tubaliko oluvanyimo lwabo nabo no bava ako kuba bamune bazadde baba vako nabo Uganda baba vako yes nagamba kati mu Uganda ankola muchi pangende no nyaka ogo ate bamalo kafuna atabe abe wakandi bakagala kati okubelanga ye mu nsali mu wanna muni gina kuba fetuna complaints abana tubayine bwero eyo ngabulina kwayogera nawe naga munange no wajja muntu amaliridde muntu yechaye muntu atacha asaga gwe bagobye Kampala teba mugobye na ye naito sala ko bigambo na ye gwe awuliranga atacha nga alemereddwa ba okebera e naibo bango wa Uganda okyawulira mu emirembe gwe kyagala kweyagala gwe kyadigida e gwe ngomuli kyagala kweyagala togenda bulaya okay kati bone bagama fetumaliride abenganda zofatu chayo rwabwavu abantu batwe sambye buli kimu kiganye mirimu gibuze katugende tubeko chetukola kati omuntu oyo abanga ali mukomera. So okay. Yeta aga wachiri omuntu omulala amulaga nti we tuli ku lulwo. Right for meds. Ana muchara Jennifer Nabumba akulembere kitongole kino. Nyisebo. Already yaliko. Nkuba cheyo. Yes nyisebo. So we kusona de Kampala. Aha. Era kata mirimu yango ro kujikwa saganya cyane gulo. Kanso kembuze kibuze kino. Yesebo. Ebanga ni maze business eno. Yesebo. Musinze kula abantu chikula ki abasinze complaining. Of course, mbera nga bweri. Abachara, bali wakati we miaka abiri na satu mwetano. Bebali nyomu, kwegamba beba ino burumi. Yes. Beba labye kunsi. Beba tuso kwe okulaba nti, beba sara okali. Ate bebali na kutegera nti, omuntu abane dembe liye. Omuntu abane dembe li kati, abali wansao bayi nzo kwa teba nabachitegera nyo. Nebali bayina ensonga zaabwe. Mubukuru bwabwe. Abantu bali mu myaka egyo bakomplaini nze nnyo. Ate basi complaining kuki? Of course basinga kuloopa ebintu bingi nnyo bikomplaining bwako naye naddala bakomplaininga ko kubanga government te n'abazungu bali kubanga bagamba bawalabu nti bwogerageranya ku nsi endala bannayuganda basinga okuweebwa ssente entono teri afaayo teri afaayo wate mina kimuzikozesa eyo si nsonga naye nga bazadde baffe government yandibadde faayo ne raba ne baba gama teka gafuga abakozi babwe ngense endala bwe zibeera kuba yes. Nigeria je bali naye bafuna ku sente zuwerako Filipino je bali bafuna ku sente zuwerako kati nabo bakigama nti government yaffe nga nafe tugatta ku gwanga lyaffe government yandibadde evaayo ne koro omukago gwaddala nti bali ne babeera nga basobola okutumanya kuli tuli organizing nti twajja wano kuyisa bivulu babo twajja okunoonya akasente ate nga tuli bantu abategeera obulungi abaye alina ne dembe lyaba balina okuyisibwa obulungi okay. So ekyo kikolebwa government right for meds wakati mu nteekateeka zaayo katwesabire tulabe nga tujja tuuka ku nzikiti zigenda ne government okulaba nga etwongeramu amaanyi okulaba nga tukituukiza kubanga oba oli awo government eyinza okutakola buli kimu okay. Na ye kati right for meds weri okugiyambako abantu bagenda kuongera okumbuza ekibuuzo. Yes sir. Nti basunire koko ku bisubiro encha mu press conference. Ebisubiro encha ekisoka tusubira okwanjulira abantu ensi yonna ebigendererwa by'ekitongole n'enkola y'emirimu nga nenge gitambuzamu emirimu. Ekyo kye kisoka ekyokubiri kwe kulabanga tuongera okulaga obutali bumativu. Bigambo. Because sebwa Jennifer Fulfiger olwalero Jennifer Fulfiger yaliko naye ate waliwo abantu balalaba abalwanire yo mu bumori kati fitwagala kulaga edembe lya abakozi bawaka mu bujjuvu
mubujuvu bankubadde nti olwaleero ebitambulidde webiti bitambulidde nefanga yaliko yaliko naye nga ddembe ly'abantu lyonna ligenda kulagibwa mubujuvu omuntu alina okubeera wakawe ng'alina eddembe lye era tulina bwe tugenda kyanjula nnyo tetwagala nnyo kusumulula kinaabeerawo nkyate ayagala okwewanisa ku rights for me zakulata rights for me twagala nnyo okulwanira eddembe ly'abantu naye twagala nnyo okulwanirira oyo ayagala omulwanirira tetujja kukaka kujja wuwo tukulwanirira olw'okuba olina obwetaavu kati omuntu ayagala okumulwanirira asooka fuuka mmemba kati okufuuka wano mmemba olina kubeera ng'olina endagamuntu kyekisooka eyeggwanga ekyokubiri ojja kulija esalinga n'emitwalo 10 emitwalo 10 gituyambako okola follow up ku bulamu bwo nga bwonna abootambula kubanga ojja kuva mu ggwanga ogende n'ebulaayo naye ffe ezo zikuyambako zijja tuyamba okugula data yatavaako zijja tuyamba n'ebirala bingi nnyo olusi ojja kwaga twogereko ne mukamaawo kati ebyo byonna byonna naye ng'emitwalo 10 sente ntono nnyo ku bulamu kubanga at least olisa ekiwo olina abantu b'osobola okutegeeza ng'embeera ekukaluubiridde ba oluyo bade toyina nkufuna bulungi nnyo so n'olwekyo ensonga bezi tumuzuulidde olw'okuba nti bankuba kyebongedde okuva ne wacomplaininga rights for me zisazeeveko kyennyonnyola ku nsonga zino n'okuba nga bakigusa njagala osiibula abantu baffe nga nsiibula bannayuganda bonna buli omu mu kiti kye nti nga rights for me ekituufu tubaagala nnyo ate tuli wano kulwanira ddembe ly'abantu tetuliwo okuvumirira tetuliwo kutyoboola tetuliwo okuwalampa ate tuliwo okulemesa oli ayinza okulowooza naddala bano ntwala baana bweru nti tuyinza okuba tuze balemesa kutwala baana baabwe bweru nga bwe baagala naye tulina enteekateeka ebatuukako mu ngeri yonna buli kiisa atwala omwana ebweru twogereganye naye tumutegeeze nti omulimu no gulusobola okunyuma naye ng'abantu bemutwala bakifunamu nga gukwatibwa bulungi gusobola okunyuma ennyo kuba ffe wantujja buli naku tufuna abaana ababuuza bwemba njagala okugenda ebweru nkola ntya ani anampa passport mu budde oba etali ya kicupuli kati rights for meds recommendinga kulikokulambulula recommendinga abato aba ebitongole bituufu kati naffe tujja kukolagana n'abo abaagadde okukolagana naffe kati ebitongole abakulu b'ebitongole bonna bitwala abaana ebweru bwe balaba abantu baffe baganda baffe okuva mu rights for meds tebabagoba tebazze kulwana tuzze kuteekawo mbeera okulongoosa omulimu gwaffe ogw'abankuba kyeyo tewaliyo nsonga ndala yonna wadde remesa so tebatutya n'okubakowoola mujje mu bungi enkya mu conference tulabe engeri gye tusobola okukwatamu ebintu bino n'okubitegeera abamu bayinza okwerya omugujwa ennyonnyonnyo olw'okuba gye nifa Fulfiger yayogedde ku bigambo bwe bityo so ng'ate conference ejja kubategeeza mu bingi mu bungi mubeere bulungi mwera.